Mugamba mutya abali ku channel yaffe eyitibwa LN256? Mugende mu maaso n'ogyegattako. Olunaku olwaleero njagala tufumbe ennyama. Ennyama eno ngenda gifumba mu nfumba eya boyiro. Beera nga weetegereza, funa ennyama, beera nga ogisalaasalamu bulungi, ogyozeeko bulungi, ogiteeke mu ssefuliya. Nze nfumbidde mu ssefuliya eyo. Oteeke ku kyoto, nze nfumbidde ku sigiri. Kati bw'oteekamu ennyama mu ssefuliya, teekamu amazzi. Nze ntandise nagookya, etandikire okutokota. Essefuliya nga bw'ogiraba ngijjuzza, nfumbye kiro emu n'ekitundu. Bw'ogijjuza amazzi gagenda okutuuka mu makkati, ebeera egonze. Kati amazzi bwe gatuuka mu makkati, leeta ebirungo: galiki, akatangawuuzi, rosemary, obuti, obutungulu, green pepper, kaloti wamu n'ennyaanya. Nga bw'obiraba, tugenda kubiyiwamu buyiyi. Tufumbye boyiro. Kakati mu birungo byaffe biteeke mu kanu, teekamu akanzali kasimba, oteekemu tube, Royco tube, oteekemu cloves, ntaddemu 8 mu kiro emu n'ekitundu bu cloves. Royco tomwerabira, ntaddemu ka 2 mu kiro emu n'ekitundu. Fumbye ennyama era ne ka Royco ka nnyama ka green, ne hasimati ntaddemu ka 2 era nako ka green ka nnyama, n'omunyu togwerabira. Teekamu otuzzi, bitabule. Royco ono asobole okubeera ng'ateera bulungi. Bitabulire ebbali bw'otyo ebirungo, n'oluvannyuma saanukula enva zaffe, beera ng'obiyiwamu. Olabye kati ennyama amazzi gatuuse emakkati nga bw'ogalaba, ennyama etandise okulabika era etandise okugonda. Kati oteekamu ebirungo byaffe ebyo ne bitokota, n'egondera ddala bulungi. Ebirungo ebyo biba bigenda kuba biyidde bulungi nnyo. N'oluvannyuma ddamu obikkeko, ogireke etokote mu ddakiika nga 10. Yiyo nga bw'ogiraba eyidde bulungi. Tufumbye ennyama nga ya boyiro. Teekamu ebirungo by'olabye oba oteekamu, egenda kuwoomera, egenda kubeera n'akawowo akalungi. Supu agenda kubeera muwoomu. Omunnyu, omunnyu gunoge bulungi. Jjukira enva ezo kati ng'ez'ennyama ziwooma munnyu, we gunoga ziba mpoomu bulungi nnyo, naddala ezo eza boyiro. Tufumbye boyiro ennyama. Byentaddemu by'oba oteekamu, ennyama egenda kuwoomera. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa LN256. Mugende mu maaso n'ogyegattako, mubeere bulungi, mweraba.